Bannayuganda, kansubire nti buli omu yasuze bulungi, buli omu gyawangaalira. Ya era bannaye Bannayuganda, twongere akaliro, twongere akaliro. Oba n'abasajja tubayisizza, naye okusookera ddala gwe musajja gwe Lushoki, simanya Lusoki, simanya Lushoki, simanya byebiki, simanya gwe, simanya omwogezi wa poliisi, bwe weerabira, bwe weetunulamu ddala ddala ddala, olaba nti olina sse ku Uganda. Gwe bwe otunulamu bwoti, olaba ofaanana Bannayuganda. Gwe bw'otunula bwoti mu kamera ddala ddala, n'obeera ogamba, "Ndi Munnayuganda oba nfaanana Munnayuganda?" Bas gwe Lushoki, tolina mo authority, tolina mo authority eyogera ku nsonga ya Uganda n'eggwanga Uganda. Tolina ne mukamaawo, ne mukamawo Museveni. Era message mugibawe, mubagambe nti Bannayuganda bakooye. Bannayuganda bagamba baagala ggwanga lyabwe kuva mu mikono gyabo abanoonyi b'obubudamu. We are tired, tukooye basajja mmwe. Naye time will come, anytime, saawa yonna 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 tujja. We are coming to you guys, tujja, tujja. Lushoki, Museveni, simanya Muwoozi, simanya ani ani, mugenda kuva mu ggwanga lyaffe. Tukooye, tukooye, tukooye. Naye ebyo byonna bye mukola mubikole, naye temugenda kulowooza nti Bannayuganda mugenda bajja ku mulamwa. Wano we twatuuka, we twasumulula, gwe kyemuba mumanya, twasumulula. Bwe tuba kusimbula, twasimbula, tetugenda kudda mabega. NUP oba People Power, ekibiina kiriwo mu mateeka, kiri registered mu mateeka, era omulimu gwakyo gwakuggyako gavumenti, gwakuggyako gavumenti. Political party yonna eba registered erina omulimu gwayo kujja kukola buli kimu kyonna ekisoboka kuggyako gavumenti. Kati tugenda kubaggyako, okitegedde ekintu ekyo? N'olwekyo mwe balushoke, ebbanga lye tubawaddemu oba lye mufuze eggwanga Uganda nga muli ku Bannayuganda, mutta, mutulugunya, mubakoze buli kimu, yessaawa, naye mugenda kukisasulira, mugenda kisasulira. Kyova olaba abantu abamu tubatunuulira ne tugamba, "Lengera ono." N'otunuulira Kulaigi n'ogamba, "Laba Kulaigi." Tunuulira Museveni. Museveni yandibadde nga yoyo Museveni, eh? Buli kintu kyonna kye muba mumanya ekitonde kirina okukomba ku kufa. Museveni, osse Bannayuganda okuva mu 80, sina mu 80, kuva mu 70, kuba gavumenti zonna ojja ozibeeramu nga gwe disorganizer mu kintu ekyo. Bw'ovumiriza b'Obote, bw'ovumirira b'Amiini, bw'ovumirira baani, naye nga mwe mwattanga abantu under UPM, simanya biki, nga kasajja gwe ka Museveni, mwe mugenda ne mutta abantu. Mwe mwattanga abantu mwezo gavumenti, muzivumirize nti zezitta abantu. Be muba si mmwe mwakikola, b'Amiini, Obote baafa. Lwaki kati tukyalaba pandagaali ezo zipandagaali kiwamba bantu? Bye mugamba bye bimu, is the one of the reasons why mwagenda mu nsiko okulwanisa ebyo. Lwaki ate kati tubiraba weebiri? Kitegeeza mmwe mwabikolanga. Na bino bye mukola ne mugenda ne mujja ku kitebe kyaffe ne mukola biki, ebyo mwabikolanga mu nsiko. Mwajjanga ne mutta zi families z'abantu, ne mutwala abaana abato, abaana myaka 9, ne mubatwala mu buyeekera myaka 10. Okitegedde, kasajja gwe? Naye ffe tubagamba, ne be munaakola ki, tewali kye mugenda tukola kutuzza mabega. Temugenda kusala speed yaffe, tugenda kubajjako. Mugenze ku NUP, muli mu buddame, muli mu kasasiro, mutaddewo obuntuntu. Kano akasajja kazze mu kamera kagamba, "We are doing research." Ngo but oh, oh. Search kiki? Kyemu kiki kyemu NUP olowooza eyinza okuteeka ebyokulwanisa mu kitebe mu Kampala? Basajja mwe, tubakooye. Ekimala kimala, ekimala kimala. Basajja mwe, tubakooye, naye obudde bwammwe buweddeko. Ffe Bannayuganda twagala bagamba ekintu eki, eh? Tusigale ku mulamwa, tusigale ku mulamwa. Tugenda mu kalulu ka kwekalakaasa, kyemutaagala kuwulira. Akalulu ka protest vote 2026, nga ffe tugenda okwerangirira akalulu. Tusigale nga tusomesa kalulu. Bannaaye, mwe musigale nga tusomesa kalulu, abantu nga tubagamba nti exercise gye tugendamu, gwe ogenda okwerangirira, gwe Kyagulanyi, awo woolondedde. Mala okulonda, jaganya, londa, jaganya, londa, jaganya, paka nga pulezidenti waffe tumutuuzizza mu ntebe, Robert Kyagulanyi Sentamu. N'ebyo bye mukola, simanya biki, simanya muko. Kati leka tubabuulire, People Power teri kavule. Ah, People Power teri kamwokya. People Power eri muffe munda, okitegedde? Ezo ofiisi ne bezibeera nzigale, tusojja kubajjako, okitegedde? Ezo ofiisi ne beziba nzigale, tugenda kubajjako, kubanga ofiisi si yeeronda. Ofiisi yegenda egenda olonda akalulu. Obwo bwongo bwammwe nabutamanya. Kino kituli mu musaayi. Ffe twaza tuli Bannayuganda. Okubeera Munnayuganda ozaalibwa nakyo, kikubamu musaayi. Kati mwe abaagala ogiwamba, mwe mulaba nti nno babatwalako ekintu, naye ffe tuli mu mbeera zaffe za bulijjo. Tumanyi twagala kununula ggwanga lyaffe. Ffe kyetwagala, ffe twagala kununula ggwanga lyaffe Uganda, kulijja mu mikono gyabo abaaliwamba, okitegedde? Era essaawa yonna, essaawa yonna, ne be munaakola ki, ne be munaatukola ki, tewaliwo kye tugenda kutandika ssaawa zino. Mwe mukole buli kimu kyonna kye mwagala, buli kimu kyonna mukikole, naye tujja 2026. Obwo obuntu bwe mwatutte tebulina makulu. Kompyuta, simanya biki biki, ne mutwala obutebe, ne mutwala buddame, ne mutwala buyunifoomu bwa NUP, simanya biki biki, obwo ne mutwa obwo, that is nothing ku NUP. Ebyo tusobola obbizaawo n'essaawa zino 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 wetwogerera, tusobola okubigula ne tubizaawo. NUP kyemuba mumanya, mulina kyemukyayinza kukikola kutuzza mabega, oba mukitegedde ekintu ekyo? So Bannayuganda, 2026 tugenda mu kalulu ak'okwekalakaasa, ak'okwerangirira. Bano tuve mu diversion. Bagenda kukola buli kimu kyonna, bajja kukwata, bajja kukola ki, bajja kukola ki, naye tusigale nga amaaso gaffe tugateeke ku kalulu ka 2026.